nga ntyanti eri embeera gye nayisibwamu luli eyinza okudda nigide wa musumba musumba bamuta musumba Banabasi naye nigide wa musumba nansabirako naye mu kunsabirako nenzira mu katebe nempulira ng'omutima gungamba lwaki tolokoka lwaki tolokoka nigide wa musumba nimugamba musumba banja tuze nangamba okiwulira ku mutima nimugamba enanja tuza awo we nalokokera naye kati mu kulokoka nzijjukira nalokoka njagala mwana nneme kuddamu eri embeera kye kyakulokosa nze nga mmanyi n'okumanya nti ndokose nja kuddangayo nnyo omwenge gwange nziremu nkuula abasajja bange tekiŋŋaana naye mukama nga waali ow'ekisa omusumba alina rediyo gye yandagirira nga gye mpuliriza okugenda nga basomesa nga basomesa nga basomesa ku kibi kino mulokole takikola kino mulokole takikola ne mmanya nti kino siina kikola nagenda nensonyiwa mpolampola ngamba ku bwenzi naye nga ndi mwenzi nga tenina n'ebirowoozo by'obukaba nga nsobola okusanga omusajja ne mutunda ne mwambula ne mulaba we yakula mu birowoozo byo byonna mutunuulira obugere ne ngamba kati wali eri we watyo we waakula ne mutunuulire nga kwetika obukaba nga bungi obukaba nina bungi ate n'oliyo abantu n'ababeera abakaba nga tebenda naye nga yayambula bwambuzimu mwe mulaba muntu mulaba ng'omutuukirivu kumbe ebirowoozo byenda nebidda ne mugati nebyewogoma naye ne mu kuyigirizibwa ku rediyo eyo nagenda njigampolampola netandika nzekka okwekulamu omulimu nga nkowoola omusaayi gunaza ebyowoozo omusaayi gwa yesu kye nazuula omusaayi gwa yesu gwali gulina amaanyi yadde guba teguliiwo naye gwe oguyita buyisi ne gukola kye gulina okukola asira omusaayi ne gunaaza kati musumba we njogerera maze omwaka mulamba nga seebakana musajja yenna omwaka mulamba ekitaaliwo luli nga mmala bumazi nnaku bbiri ne ŋŋamba nnaku bbiri nga mazinakukya mbadde ki nina buzibu ki okitegeera nenfuna gwe nkubira yesimu nenfuna ndi bwentyo bwe nnali naye kati mmaze omwaka mulamba baboyi nabesalako ndi mu bufumbo bwange ne taata w'abaana bange ne waaba tagambe nti woowayi nze ndi mukaka katonda feeling yazitta amina nsabira na buli muntu yenna ng'obadde olina bifiringifiringi byokwekakweka naye nga katonda abiraba katonda abitte mu linnya lya yesu bifiringi ebyo ebya setaani katonda abitte otuule otereere mu linnya lya yesu amiina kati walokoka nalokoka ndi mulokola jjudde nina ekibuuzo omwami mulokole omwami si mulokole n'essaawa za kakati tamanyi wendi tofaayo ajja kulokoka mpola ekibuuzo kikyotegese okukolera katonda eyakusumulula mu kintu ekifaananako bwe kityo like mu bulamu bwo bwonna ky'ogamba nti mukama obulamu bwange bwonna ngenda mukolera nga bwe nti mukama nze ngenda muweereza kyonna kyaŋŋamba okukola amiina olimu katalenti k'okuyimba kyonna nima okuyimba nima okuzina nzannyako katemba bwebatyo ogenda kuweereza katonda kiki magezi kigoyinza okuwa abaana b'obuwala n'abo obulenzi okutwaliza awamu abaana b'obuwala kyenyinza obagamba kubanga ebintu bino bye nayitamu bangi nnyo mubiyitamu mukimanyi amazima mugamanyi mubiyitamu ate si musango naye woba otegedde amazima wewenywereze katonda yongera kwenyweza katonda musaba akuyamba agenda kukuyamba gwe tosobola mumaanyi go tosobola mu buyinza bwo naye woba otegedde nga ofunye chance omusuma nagamba nti kino kibi oba okiwulidde nti kino kibi gwe saba katonda akikuyamba akikutaase kubanga gwoba tosobola katonda yeka yasobola waliwo ekintu kyewayogedde kyenjagala ottaanye bulungi abantu bakitegeere bulungi kyekintu kya okuleka obwenzi olina eddagala lyonna lye baakuwa nti lino lye liyinza okujja ku bwenzi musomba siina ddagala lye bampa tewali omusaayi gwa yesu kwokka omusajja oyo yes so omusaayi gwa yesu n'ekirala kye nnawuliddemu obumalirivu bwo
Nobumalirivu nti kino sigenda kuchidamu. I will not entertain it anymore. Kati omusayi gwa Yesu ne gwegatta n'obumalirivu bwo n'okiwangula. So ago ge magezi ag'okuwangula mu obunafu n'ekibi. One, the blood of Jesus. Number two, your determination. Obwongo bwo n'owulira nga busazeewo n'ogamba kino I will never do it again. No salao no gamba katuweva simu. Yes. Ngamsajon. Esawezo. Ngo wuli da muri mutima to chiaga na nga wechuweza. Kweche jie ko simu ye jije wo. Jije wo jije ko. Wachi choose a line. At least choose a line. Nga wo saba. Katuanda jia kuyamba bimu. Abamu ba choose a line. Nga bamazo kuandike numbers mobutabu. Ate na choose a line. Yeke nyini. Namara na yeke berida mchitabu. Na kuba. So bwoba owulira ng'oli mu malirivu malirira lastly tokwatibwa ng'ensonyi okuwa obujulizi Katonda byakusumuluddemu never Bible ega nti alinkwatibwa ensonyi mu maaso g'abantu ndi mukwatirwa ensonyi mu maaso ga Kitange ali mu ggulu bwoba oyina ekintu kyonna bwali bwenzi bwali busezi yali walaji mwemwagala kuogera buntu ntu butonotono muti ambo tujja kuswala eche kintu kyote ambo tujja kuswala kijja kudda na ye kintu bwokiwe mukiriza techidda ekintu kastomalo kyogerako nokiwe mukiriza noganze nasumululwa techikola kitya ebwanga banali janja babulungi basoka ne bali bikula bulungi nebalyoza neliryoka liwona onso mozeza katonda kuwenye omukisa nkusabira omwami alokoke n'ennyumba yammwe mubeere abalokole era muweereze katonda nkusabira oweereze katonda akuyimuse amawanga gakulindiridde okuwulira obujulizi obwo waliyo abantu abasibibwa mu ngeri bwetyo naye nga obujulizi bwo bwe bugenda okuyamba obulamu bwabwe tumukubireko mu ngalo binti Maya mukama kuwa omukisa ogw'amaanyi.